awasi zubadi mukita lukula bingidi batasa mbali ya wem ngabanji wali dongo basi na mazim okuwa luku ingile bintu ya wem ngude zigena mkonte ina vile jem nekupa kompleks zubadi sijuli wa mazim ngeimu kuduko kulia motoka bikuwa midemo mbelebe dini kubata ambu singa banji kubo basi zuku wala mpipi mom kuiburu kivya ule kubo nganawa basi zuku gata ambulida mom Bobo gali na beti sim, baba de kumudi dolok somo sabanto, nge be ba duwakla sini siloko miem, ne ko miye birem. Nakata abantu kumi na mukaga, tusete me, kurukumi rukumi, nakakuna kumukaka. Abadamuzi bala zokunyo lebe lebe da wom, mo bisere biyon kubam. Basuku batule batento nubudu kukuli ziwe, kumiru tirele kubanga lube na kusula mwa baba tuwakena kufira, nukwa buluwe jonya, Akalipaka na kibiduka kungudu senja ulam Okuli kamparu dinete perodi Kabadi kamanyi Abudu muonge Nedisa ni mtia pekusaki degulirino Ataka satiro keyonge demonsi Ulibani mero guanga liya Russia Okusula hivi kumpula kuguanga Elia Ukraine Akatuba gedo kano kafiri demo Abantu ya chiviri deko Omukago gwa Bulaya ne America okujisa konatira mukiseera kino ekigalani ky'amafuta kiri nnyo okuva ku dola 9 mukago kutuula ku dola 10 mwemu. Amajigara shagakoze nombeze okumukumu ku gwali ya Ukraine olaka tubagiro kumali banga nga mwanga ku President Museveni mutaka Ama jigara shakakoze nombeze okumukumu ku gwali ya Ukraine olaka tubagiro kumali banga nga mwanga ku makurasho kutachikola Ama jigana okulumba Ukraine chitije president wa Russia Vladimir Putin yokulangira obulumbaganyi ku gwanga eryo nga agamba tali mu kikwekweto ekyenja ulo Кто бы не пытался помешать нам, а тем более создать угрозу. Qualquer um que tente interferir conosco e mais ainda criar ameaça para o nosso país. Kiev, Odessa, Kiev, Mariupol. Kakiv nebirala. Sabe que ninguém chama Mariupol. Chico tomou o remisinga. Chico viu duago. Mostra que lá batam se o cobrirá. Mo que tu não deveria montar o. Gabas bem gusa bem. Mochiro wabadu wakalipaka na kibiduka kama nyingarasha Erumba President wa Ukraine Volodymyr Zelensky asira abantu bonna basibula Okwate mundo kuingira maji okununula Gwanga lya bwem A Rússia iniciou ataques contra a nossa infraestrutura militar, contra nossos guardas na fronteira e destacamentos na fronteira. E o presidente americano Joe Biden, com muito gratuita, até que os anunciantes do governo estavam na Ucrânia, salam, e lá vai ter nato com o Guanga, e a Rússia, tira que eles sentem a mão, que não vai fazer, por um bagulho bom, ou você se engana, não vai lá, não vai querer me seguir, via manhã, a pão com o carro, o governo da Gabi, deu que leve a Rússia, ou com um barulho, na goma, ninguém irá com nati, balança para a Rússia, vou que tocar Kutuja maulire, batekiza ntulijiwa loza nchalubala ato Ndi presidente wa petasubula kudumia kurumba Ukraine, awa lobo zibu watadu kumanga agali mkau kwa nato Agali mdu kwa kuchigakula Otolo nuluvide kune jikila nicha mafuta gatali malongose Okulinyo kwa kudula chenda mkau kutuka kudula chikumwemo Mubanga jame haka msambo Ejita banga wom Ino jila likiza bandunga chani vila kanbe yebi nto Okongero kulinya Nga tukumeo wano Uganda, President Museveni awaddeyo obwa ssentebe bw'omukago mu lukungaana olw'emirembe n'obutebenkevu olw'endira mu DR Congo. Olukungaana luno lwakumala ennaku bbiri mu kibuga Kinshasa ekya DR Congo. President Museveni mutaka mu ggwanga lya DR Congo okwetaba mu lukungaana olw'emirembe n'obutebenkevu nga lwakumala ennaku bbiri. Okungana runo lwa mulundi gwa 10 nga lwetabiddwa mu bakulembeze nga eseretekeddwa ku mirembe obutebenkevu n'okolerera obumu. Zeni Museveni mukugenda mu DR Congo awerekeddwako eri ssaabaminisita Mama Mbabazi. Mbabazi mu kiseera kino
yakulira mukago ogwa African Global Security Foundation Museveni ne ola bakulembeze ba mawanga balala okuli Denis Sassou Nguesso wa Congo Brazzaville Joao Manuel Lourenco wa Angola owa South Africa Cyril Ramaphosa na balala President Museveni mukungana runo awade wasembebo mukago e Félix Tshisekedi Ibalan qui est coordonnateur de mécanisme national de suivi a remis les instruments juridiques kungana runo William State House kishasha Walvama kulembeze bombiyo kuli Museveni Tshisekedi bogedekeri abeta bimu kungana runo we don't cooperate I can tell you if we cooperate there is no security problem we cannot defeat in Africa I want to salute His Excellency Tshisekedi recently he agreed that we cooperate in dealing with that little problem of ADF. ADF is nothing. C'est notamment dans la défense de cet intérêt national aux implications régionales que certaines avancées ont pu être observées. Parmi elles, on peut citer Ate mu malala ekibiina ekigatta bannamakolero ekya Uganda Manufacturers Association kitegeezezza ng'ebbeeyi gy'emiwendo gy'ebintu omuli sabbuuni ne butto okulinnya bwe kivudde ku musolo egyateekebwa ku bintu ebyeyambisibwa okukola sabbuuni ne butto babitubulidde mu mboozi eyakafuba era omusasi waffe abaddeyo bino byatuleetedde Ekibiina ekigatta abasuubuzi ne bannamakolero ekya Uganda Manufacturers Association kitegeezezza ng'ebbeeyi y'ebintu okulinnya okuli sabbuuni ne butto bwe kivudde ku misolo egyateekebwa ku bintu ebyeyambisibwa okukola sabbuuni ne butto Muhammad Musambiro nga yakulira ebyenkola kiyita poliisi mu kibiina kigatta abasuubuzi ne bannamakolero ategeezezza ng'ensonga ez'enjawulo omuli emisolo kw'ossa n'akeddima akavuzi b'emmotoka birukula n'akalimalaba ne Busia kavuddeko embeera eno nti abavuga ebimotoka ebinene baali balemeseddwa kubeera nga bayingira mu ggwanga olw'ensonga nti gavumenti yali etaddewo etteeka nti balina okubeera nga basasula okubeera nga babatestinga covid ne tubeera nga twamala weeks bbiri nga ebintu ebyo tebiyingira oba bye twetaaga okukozesa mu mafactory tebiyingira so mu mbeera weekyo ebbeeyi erinnya ategeeza nti ebirungo ebikozesebwa okukola butokosa sabbuuni gavumenti yabisaako omusolo gwa bitundu kumi ku buli kikumi nga yemu ku nsika lwaki emiro gya sabbuuni ne buto girinnya buli olukya ebikozesebwa tubijja wabweru w'amawanga nja kugamba nga crude palm oil nti crude palm oil ono kya kimu ku birungo ebikozesebwa okukola butto asinga obungi ku katale ne okukola sabbuuni gavumenti yateekawo omusolo at 10% palm oil oyo gotinga za mnumu kwa ategeza nganda bwe kisatani za buto mwaka chukange kwali solo kwekolera tani 15 zoka kwa mbuto musoya tukola buto mu ntungo obunji bwe bintu ebyo tebumala kumalawo demand ya buto obo bwetavu wa buto mu gwanga twesanga nga egwanga apparently likozesa tons emitwalo asatu mu etaano omwaka egya butto oba n'okusukamu naye kwoyo butto osanga emitwalo nga 15 kyokka gye kikolebwa wano e Uganda ategeeza n'emisolo emirala omuli egigibwa ku butto nga amaze okukolebwa naye bivuddeko obuzibu omu nti olina okusasula omusolo ate n'osasula ne stamp egenda ku kadomula oba ku kiveera kya butto ky'okoze nti ebbeeyi ya stamp ate sigwa omusolo nti stampu ogigula nga iyo ate nosasula n'omusolo ku stampu eyo agambye nti bali mu nteseganya ne gavumenti okulaba butya bwe bagenda okusala ekizibu kinamagezi mu bwangu ddala tugezaako okubeera nga twogerezeganya ne gavumenti okulaba ngeri ki gye tuyinza okubeera nga tukwataganyamu okubeera nga emiwendo gino oba emisolo gino tugezaako gikendeeza asyabasubuzi mu kampala obutapaalusa bbeeyi yebyamaguzi nalaga n'essuubi nti embeera yakutereera twogerezeganya ne bannaffe abakasiita n'abalala abali mu distribution chain okubeera nga bakendeeza ku miwendo
mwejo senti wako chika parliament akibyo busubuze iranga imbako ambala site south mwini mpaka kisiza kama chisa chino parliament weta jina chinza kuloka tukumwendo jayuka zomu na mwabuli jo jize jirinya na hindi wali chetisa wolo kukola kwanga tetu inateka mwini mpaka subiza nte batu denga wali nde bako libako lako ili hapo nshuno protection bureau mwe toki la mkachika wa minister yeke nizi wakisipulo kuteka wa mwendo ijamu kubulichitundi wa ngati wali jau kiliziwa kujisuka kwa ande badene teka li tuita consumer protection chino chechandi tuyambi kubanga uweda neteka lino ilibeda ne price review board chitakiza toso wala kuongeza bei ya chintu nga nga tutute ensonga zo mu committee yo mu board kale nebuke do na kurencha yono gwenkutte alimu amawulire manje na ejuke anti achali kunusu lukumi roka eranga osobola kuba ke byenjawulo biweyongera kumanya ngenda kusunya kwebyo ebimu ebirimu amanyi Russia gekozesezo okulumba Ukraine gakanze America wanobongedde okulaga bifananye ebyenjawulo n'ebikozesebwa byabadde bakozesa ebyokulwanyisa byonna muno mwebiri. Muna Uganda bamukubye amasasi South Africa wano bakulaze ekifaananyi eky'omuntu oyo songa eyakwatibwa ku byafande kyumira bamusibye emyaka 46 ku musango omulala n'ow'emyaka 86 bamusibye lwa bufere. Lukwago alagedde omusolo ku taxi guyimirizibwe songa ne president wa Kenya Uhuru Kenyatta awanze dusu kuodinga na mauli ya mala manji. Agali mbuke dowe nchia kusaba okero mgule kunusu lukumiloka uyongero kumanya hivifu demoskatu mle tudena malala tabao. Linda ni mino mungata.